Kino bakiyita psychological behaviors. Bino ebibuuzo bigenda kuyamba otegeera embeera z'omuwala, ali fane, anyumya n'abantu, akonekitinga, anaakuzibuwalira oba. Bino ebibuuzo bye bikyasingidde ddala obwangu. Kaabe mukazi nga musirisa atya. Amazima bw'abanga aganya okwogera naawe ng'olaba tasumulukuka. Mute, manya nti oyo ayina kyakweka ky'atayagala, omulabeko. That is a red flag. Psychological behaviors zino. Oba zino questions baziyita deep questions women love to answer. Kubanga biri fane ate nga biri fun. Laba video eno gimaleko ate kutuusibwako bannaffe abamu ku mat. Eze namba z'olaba wansi za Mukmak Technologies. Era bano Mukmak bakuleetera photocopies printers basange bwaleere ku Nasarodi. Bakubira essimu ng'oyagala photocopies. Bebo ba Mukmak Technologies Uganda. Bakubira ko oluwa office oluwa somero bajeba bakutuusaako printers. Ba supporting kubanga na favorite kamu ensimbi tusobola kubanga tukutuusaako videos zino. Deep questions girl love answering. Njagala okikwate bulungi ekibuuzo naddala singa oba okibuuzo omuntu funa engeri gy'okireetamu. Obo shigira funengeri jo chile tamu. Echibuza echisokera dara. Omukazi chiasoburu ukudamu. Chiechino. Osoro omubuza echibuza echisoka na omubuza. Kumubiri guo. Chintuche echikuliko. Ndisingobo za domwana. Kubamu warobo wabule. Nzinga wandi ya gada achifune. Oshigira. Kachile omukazi haba ine bintu vyeye ya gara ko. Oba nzo kugamanze nine njala ambisa gara mwana wangazifune. Anze nja mwana angafune chino. Ekintu bwe kitiyo oba n'omubuuza mbeera akizoyina nga wandyagadde abaana bo nabo bazifune. Eno psychological behaviors agenda kubulira ekintu ekimuliko obulungi ne babanga yina enjala like mujeregego bugalo soko teke mu lwange muno teka mu opime olabe enga like omukono gwo n'ogugwe oshegera teka kugundi oba ofunye ne chance emukwatako kyetuyita the art of touching. Oshigira. Tumala galeta gagalo bango mukwanako no. Funa engeri gy'omukwatako. Kati behaviors zino engeri gy'addamu. N'engeri. Kati bombuze ekibuzo bwe kubanga abakazi baagala nnyo abaana. Ate abakazi bazaala abaana. Baagala nnyo abaana baabwe. Kyova nti bano banabo n'afaafaagana naye. Kati ekyo ekibuzo kigenda kulaga. Kiki kyasinga okwagala ku ye era nga ajja kiddamu bulungi. Ekibuzo namba bbiri osobola okumubuuza. Adventure chiji waka sembo genda kwa. Hanzo kwanga taina wa yarazi. Chegeza. Yali etia wagenda kwa. Hanzo kwa mna nze sita ambula kata uja manya. Ata ambula tatambu. Buya genda yala gawa. Echalo chichija kuja ambote gira avawa. Kuba ine bitundu vya gendo kugira. Singayo gira ima saka mbuza. Jiva kuzara. Ofunyo mkiso kumubuza. Tumbuza daire kitu. Bako zara wa. Talimu interview. Chine chibuzo chigenda kuyamba okuchinyi gao wajumu buulize. Sima njimesa kajiva kuzara. Jese tu agenda yo. Oba gwali mkolo. Oba yali fani. Bale mgeze mkapira. Chona. Oshegira. Muna nzina simba genda msomero. Nzina simba kolo chigenda kulaga. Emberazi aliatia. Chibuzo namba satu. Bine bibuza bakazi bonaba agara nyo bi answeringa. Teri mkazi atasa kwa answeringa chibuzo chino. Kubebi mu bisoundinga fani. Namba satu. Osoro mbuza. Wandi agadde okufuna omwana nga toyina musajja oba wandi agadde ofune omusajja nga tonaba kufuna mwana kubibiri kirwa kyo sobolo soka kijja kulaga nti ayagala afuna omusajja alyoka afuna omwana kitegeeza nti ayina mu kire ekiroto ekyogamba nti njagala mbeere mufumbo oba njagala nsoke nfuna omusajja neme kuzaala kati oba ajaga manze njagala nfuna omwana wange nze byabasajja saagala nkola za shiba nze saagala basajja biki kati awukikuyamba okumanya ayinamu ekirooto kya famire oshegera awukikuyamba kubanga mulimu muli agamba manze ne bwe nfuna omuntu ne tuzaala buli omu n'abeera bibye nga tulabira bulabirizi mwana bulaza togenda yo kubanga akulagiddewo nti tali ready kubeera mufumbo kubeera mukazi. Jasa ya mzale, buli omu akwatiririe. Kati gujo mulemereko, oje nongo ntawa, anyo mukazi, yakoze bwati. Psychological behaviors. Kijja kulaga, embeera ze kubanga, ekiri kati, kyekiri reflecting amaaso kikya agenda okubeera, kino kyagambako wano. Olina okulowooza ennyo. Okumubuuza, ekibuuzo ekiddako namba nnya.
oina talent si oba oina kubiyama ta talent joina singwa obadde wakufuna superpowers manyi chige wandye gombyo funa oshegera oba talanta chige wandye gombyo funa ojja kumanya yegomba okuyimba yegomba chi kwebyo byona chigenda kuyambotegera mundu chigodiringa naye kubanga waneno bibange biri fane ninga bwenga mentino psychological ya ya batasa chitegera ndichi kubabu uli ya bibabili fani achamu. Chine chivuzo nyamba nyanja galomu buze. Mugambe, singa obadde musajja for a day. Oboso teka kwa wiki. Noso mugambolu naku. Singa obadde musajja for one day. Chintu chiche wandi so sokola. Singa omukisaguja ni baganti. Ogenda vero musajja naku rumu. Ode yofu kemukazi. Chintu chiche wandi so sokola. Ogenda funa bintu ebili fane embozi kwe chuchoka egenda kuwamvua. Ajaga maana ndi agande mfune kubwala ombuitemu. Ajaga njala ngende kumujimu. Zinjaga lambere wenti. Aja kugambo jama nyandi. Bine bintu biye gomba kubasajia. Kubanga cha agendo kugere saa weyo. Deni nchitegeza. Ndi eitho chiina. Obanga achie gomba. Obanga achie agara. Tadugwe making a sure. Ndi omazomu hakinga. Omu bypassi nze. Tasobode kutegira ndicho. Kubanga bino bibuzo. So video eno my brother. Kakasa ndi ojiraba. Emirundi jona ojirabire ddala ekibuzo ekidda singo badosobola okurulinga ensi eno kintu kiche wandisoso kyusa nga bakuwadde obuyinza olulinga ensi yonna ogenda kumanya bintu kibi yandisobodde okyusa otegeera ndowooza ye oshegira emboozi ejja kgenda kwegamba ojja tuuka ekiseera omugamba no ebibuzo nina bingi ekirala bw'oba oleeta ebibuuzo bino omugambe ninawo akazanyo kenjagala tuzanye ka bibuuzo naye biri big funny. Ajja kwagala okuwulira ekintu kino kiri kitya kati binebuuzo jyo kumubibuuza bisesa biri fane oboshegira kati naye kinyini nyini oba bobangojja osano biwandika kapapula nomugamba kati nawe mbuuza taniyo oshegira jukira gobo mazo tegera chi kya mazo okugira kati gwe kitegeze bimu try to be opposite tomulaga nti nawe byoyagala tofayo tomulaga nti kati tukwatagana. Ekibuuzo namba mukaaga mubuuze bintu ki ebiri ku bucket list yo byewandyagadde okukola ng'okyali mulamu mpaayo ebintu bisatu ajja bikubuulira okusoma oba kufumbirwa oba yagala mbaga oba yagala akole ki oba yagala akole sendi oba yagala agere mu US agenda bimenya ebintu ebyo tosaba bisatu kati gwe tunuulira mu ebyo kuchoze mission ekuleese kuwe ekiri oba yegwe stop getting disappointed nti oba aganyo fitinga chichi olowooza abadde n'obulamu bwe nga toli iyo tewe mamaza gundi namba musanvu mubuuze is it important to give people second chance olowooza kyetaagisa kikulu agenda ku reasoninga ogenda kulaba behaviors ze asobola osonywa oba aliwa drama oba andi munaye kisinziira kyakoze aye muntu oyo kisinziira omuyita otya ebintu ebifaanana okubwe bityo. Ekibuuzo ekisembayo mubuuze singa ensi ebadde ekomeekerera leero kifo ki nawa naani gwe wandyagadde okubeera naye oba kintu ki kye wandyagadde okukola ng'ensi egenda kuggwawo my brother ogenda funa ansa nyingi shegera ajja soka nyinza okulaba mama wange oba bisipiki oba abaana agenda kubuulira omanye nti yandibadde ne bawe oba boyfriend we ani. Fellas, jango ingire grupu, soboro tegire vintevi singa kwa wano. Namba yange, kebera kubayo, wabage na kwa Instagram. Wandi kechigambo, I want to join the group. Nese entezo, mutuwa logumu, kuingira. Togeko mvideo dako, tuwela vera nafi. Mokumak Technologies, wakutusa kwa video zino. Namba za wezezo, wansiba kubiri, izuzula bi namba. Za Mokumak Technologies, wakutusa kwa printers. Togeko mvideo dako.